Dax Vibes mumumanyi bulungi nnyo muto wa Bobi Wine ngera yasembayo ndowooza mu luno olulyo lwaba sentamu era nga ye muto ennaku zino yalinga nga yarepresentinze family babiri actually basatu ng'oggyeko Ediawe ozaako Mick Wine mubakya representinga family eno mu kuyimba ogenda kuzaako Dax Vibes but Dax Vibes abadde alina engeri gyakuttemu ekintu kye ng'akikutte mpolampola ne yeezuula n'akuba omwaka ogenza okuggwako nga yalina hit e Kampala emanyiddwa nga Believe alina akayimba kapya ke yatadde nga guno omwaka gutandika naye nga omanyi omwaka gutandika tuba tugoba bingi nnyo so abantu bakawadde nnyo matuna it's one of the biggest jams between wano mu ggwanga lya Uganda. People are jamming onto it, people are listening to it, people are dancing on this beautiful song. So Dax Vibes mufunyeko olunaku olwaleero awo entinda ne tugezaako okwogerayogeramukko wagwan 1212 ebikwatagana ku music industry neye Uganda ebya federation ebya wuma okitegedde akasente kano akafumye billions 5 anaafunako taafuneko is he associating or is he federating nayogera ebintu bingi nnyo ne mugamba omwaka guno so many artists of your caliber are coming out to do shows. Fefe Busi alina show wali ku Jahaz Pia Karo Nantongo yalanze ku Africana tuina the likes of B2C bagenda kwa batekayo Masawa I think around either August or October tetumanya bagenda kuteeka tuina the likes of Ray G from Barara naye agenda kubateeka cricket of Dax Vibes no kikuleka wa when are you planning to give us a show uli awetegese uli agatherings amanya agamala okubanga otukuba show naddamu ebitunyo n'agamba yo it's about time wabera nga ino birowoozaako okulaba muno ba is ready or not ready sakyakyogerayogeramuko ne management ye okulaba nti nno ekintu kinasobola okuba nga kola kinga akikwasaganya. So ladies and gentlemen, without further ado munzikirize tugendeke wa Dax Vibes ne tumubuuza ne ku by'omukyala n'omwana awasesewo obusesi naye agambye ku Easter Sunday agenda kubeerawo embaale sabatu b'embaale mu mulinda agenda kubajja n'omukyala doctor by the way mukyala doctor tali mu ggwanga lya Uganda ali Denmark agezaako kubanga agezaako alina byakwasaganya small time abaddeyo ndowooza ne show then nokukolako ku shopping doctor muzamu tuteeko ku shopping awo mu ggwanga lya Denmark. So bw'anaaba akomyewo abantu b'embaale mugenda kuba muba receiving with great honor awo mubire nga temukola kimu babakuba omuziki. So katugendewo Dax Vibes small time tumanye tukomewo kubanga music talks. Nali oba ntagala oba nali njiga kubanga nali ngezaako kuyimba styles nasangawo 14 kye nali mpulira munda. So omwaka oguwedde mu January nenkwatagana n'ekyali wange n'essimu olw'obuyimba bwe nali muyimbirawo naye nga tetubukola nangamba kati tutandike tugezeeko style eyo kati omukisa ne gutukwata nti n'abantu batusimbira nnyo mu style eyo gye twali comfortable mu kitegeera. So kyolaba kati kyenfulumya yoyonze ndowooza just sente nange nzaagala kubanga kasana kangi katuuse ddala mu nsawo lwakuba esente zirimu okwokya nga okiraba kitegeera sente ziyinza okubayininga ku decisions ezimu nezikujja ku mulamwa. Njagala nnyo okubeera nga music namwingira kunyumirwa nakuteekayo message yange nakufuna ku maja njagala mubeeremu nga ne independent nga nyimba kyenjagala nga njogera kyenjagala. So ndaba ziyinza okuteekako empingo oba okuteeka mu katu so sende nzagala nnyo nesandiikirinze ku ezo step I'm in studio just to give the better of me ndi ku collaborations ndi kuandika nyimba yangezako kukushinga ngezako kwetega kufuna links wabweru era nina benda biwana bayimbi bannange tugenda nyumyamu nabo bampe ku bukodyo bwabwe bongeremu ebibanji bategese concerts oba oli awo shows ezenjawulo abamu zebafunye concerts abamu launches oyimiridde otya mu kintu ekyo wenyimidde just nze ndowooza nkyalina okukakasa sinaba ready kubanga njaga crowd nene njaga byakunyubisa nnyo kitegeera. So nina preparingamu nze Pulias nkyalina okuwa abantu music awerako n'akayimba kange aka Believe nawuliramuko nga bataddemu eddoboozi wali ani alien skin wali unknown. Ndowooza mu bulamu buli kimu kibeeramu changes. So AI is like a step in life. Tulina okufuna engeri gye tugimakinga positive okusinga negative. Kati weevu ya AI egenda kujja ereetereze industry oba etuworking up kitegeera yes tulina kulana yemu ekintu ekinaatuyamba okugaziya industry. Sopanga weeri erina kyeyamba industry terina kye impactinga eyambyeko abamu naye ndowooza ebadde monotonous nnyo kati etandisa okugowamu.